wano kuchana ya feyazula mazima express wete mba nyingida wana tero kula wanga tochita zanya barabara kabisa mbera umaru kwa kade the unvogable guy the guy that your mama wondi about okula wanga tuku kusa echi intu chino barabara kabisa lwale lo singa wana wa ugambutsu utezo kona hena nge kweta kwa ugambutsu ugana wangi yono jetuzi awalai mazula mazima yono jetuzi woo weta kwa ugambutsu otherwise tuli kuchalo tuvuze tuli kuchalo bakita kabanyi ya kabanyi wetu tyo abakimanya abe kabanyi tubatumide ko nyonyonyo tuli mukyalo deep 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 emberanga bogiraba tuli mukyalo kulabanga tutanya ensonga tulabenga tuchikukusa barabara kabisa otherwise wetu tyo chechalo chetujize mu mbera umaruka kandi the unbogable guy the guy that your mama wondi about okulabanga tutanya nyengero kwebaza abantu abali mu byalo ebyenjawulo abantu abali mu nsi ezenjawulo abantu abali mu bibuga ebyenjawulo nyongero bebaza nti nomwe balo mukola mbwebali kubanga mu kwasaganya ensonga abantu abali Abu Dhabi abantu abali Kuwait abantu abali Oman abantu abali Qatar abantu abali UAE abantu abali Saudi Arabia abantu abali America abantu abali Canada Switzerland Norway Somalia abananga Afghanistan simanyi nakumanya ensi zona sisola zimenya nezimale banange everywhere South Africa abantu abali wano mu Uganda respect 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 banange temupowa less hustle, we hustle until the end. Go never chiba mberachi, never even mberachi joy same, never stop hustling. God, Jah will always listen to your prayers. So never stop hustling. Jah will always listen to you. So long as ogeza kokola nga bw'osaba Katonda lumu abajja kwanokola esala zo. Trust me, God will always answer your prayers. Others, mbera nemutasikola Derek, ngabwe tutanya naye ensonga. Bwetu cho. Okay, mwangabwe mbagambia ndi kuchalo kabanyi. Bwetu cho wetu gendo kutakukula cho kutanyi nsuga wabula. Nga sinawa kugenda maso, ngenda soka mpumule mkatono nyo. Tuonyumire olugendo mba isa mchalo. Tugende ikabanyi, eri client wafe, olwa lelo. So wetu tuwe tutambude ngaba mbagambia tino tulikabanyi so client wafe tumusanze monimiro italo tutanze nkube tonye ngaba jiraba so banani abantu abali mungulire gambu otherwise so mwana mulenzi
tumusanze mu nimiro ngabo nabagamba no this is the only reality show a show abasigadde nabo I appreciate bakora bye biri nyo naye this is the only show ejjo kuletera amazima ngate embere ya bulijjo gwembera bwe bangate kutuuka nga kefana na bwete webaze mukama katonda era wengere nnyo okufukamira ku mazivigo osabe naye gwe yatuukako njagala omanye nti toli omu toli omu webale nnyo okusaba mama owe Masaka agenda atereera ndoza mu maaso clips ziddako mu maaso ngenda kuba mbaleetera embeera gyatuuseemu nko naye nabaddeyo okwo nendaba nga agenda atereera naye njabiteekawo ndoza mu clip eziddako okulaba mbalageko bwali kati agenda awona otherwise ebintu bino munnange ebimu tuba twabikwata dda munsindikira paka message paka na kati wave Masaka wave Masaka bandi program ezimu ziba zaddako myezi egyo gyemabegako wadde tusooka bikenenya netubisengejja netubikola kye netubyoka tubiteeka ku YouTube zaffe so olwaleero katugende tulabe client waffe olwaleero nyanya bannange olwaleero ensosoko wenyingiddeko omusiri gw'ennyanya simanyi ne bayingira mu nyanya ngabo bagambye nti nno lusosoko okuyingirako omusiri gwaki gw'ennyanya so simanyi nabo balinnyamu so client waffe yemwe tumusanze enkuba etonye nga bwe mbagambye bannange nja kukwetaaga gambuutsi mungu olire gambuutsi otherwise bino ebyalo byeŋŋenda mu bino byetaaga gambuutsi so kale tuvude mu ganaye obulamu olumtabade obi mpazimwe naye kolike Kampala nakukakapaka noja nonda eh naje uko ne kulaba ko nga sina nga sinza butajja na wali nga sinza butajja kakati mpozi wana tuli kuchalo ki tuli kuchalo kabanyi kabanyi tuli kuchalo kabanyi kati nja kusaba osembere ko wana zina nyanya kasubire zizo nyanya zange mwana bayizo tu twale nisi ai nyanya zange yesebo kakati yesebo ngawe nakusubiza nno ngenda kujja yesebo program ya fake kiteka ku mpeo yesebo tulaba abantu abali abasobola okuyamba yesebo no kulaba nga abantu bayige yesebo nange mwenyini nyini ndabenge je tusobola okuyamba moko yesebo nja sokwa kusaba otunde mu kamera iyo yesebo obabuli amanya go gwani amanya gange nza Peter Mutebi okuva ekabanyi ekabanyi yesebo okay onanagira yesebo umusajja nanagira yesebo okay okay umusajja nanagira so mulabanga stammering as they call it stammering are going to help people and say not you know kulabanga tu yambabo lyomo yeyagalile munsi ya feso ogambyani Mutebi Peter Peter okay Peter wano kusanze munimero yesebo nze already story wajinyumiza yesebo so njagala tutandike mumbulire yesebo buzibuchi olina buzibuchi obuzibu bwena mukama wange tewandi nsanze wano oba sandi baddenga ndi wano nina tata wange tata wange yagende ebweru naye kyamazima mbona abona ekitenkanika nandi badde nga siri wano nandi badde nga ndi oyo mu kibuga nange naye ndi wano muntu mukulima mbona abona okulima kale tuba kubona abona naye nga nandi baddeko kukumbeera eyagazaako nange mukadde wange sigamba nti buli alima aba abona abona nenina embeera nange gye neegomba ng'omuntu nga so yakulaki nga si yakulima kakati mukama wange oba mukwano gwange nali nga nkyali muto Peter onansonyiwa siri mulamu nnyo so mbadde nsaba emboozi yo kirabika mpanvu nnyo tufunewo okutuula mutesokola tufunewo okutuula so jangu tutambule nga bwonyumiza naye olimye muganda wange paka eziri emwanyi zipaka eri wuwoona eyo nawange naye wakoma wali olengera guli omutu wali eri webukoma sewo nebyo ebijanja byona ebijanja byona byona sewo okay gwe omulabi wazula mazima this is the beauty of this show ogambye okyaliwa kabanyi okay kabanyi so tukakusofaka tufuna okutuula so jangu nga onyumiza mpola tulabe kakati munnange itata ya
atuzala abana babiri omu ntulira kawo kabisa na muzikirize ntulira ko nabagambye ndi mulwadde ate ntambudde yo seluganda tata wange yatuzala abana abana babiri tata wange nagenda tata wange nagenda agende ebweru bwagende ebweru muganda wange omunanfaako kati wanfako jaga tugene mpola malange abalai bazula mazima mwami una stammering what they call stammering obana nagira so ngabo manyu mtu yena babana nagira ngiri jayogira mso tugenda genda mpola ngenda kuza wenye mabega bwo gama no muganda nakufako go aliyo mulabirira oba muganda oyafa chinjaga lokumanya muganda wange yafa bwo ngamba no nafako bwo gobo wa mugoro sija labo muganda wange nafa kali muganda wange wafa nesigala omwana ogu omu nemu kusigala omwana omu nasigala ne jajja azara tata ne tata wange omuto kati tata wange nagende weru bagenda ne muzeyi tata ono kati aliwo we bagende weru ye tata nakola ki weru nsichi America bagenda America we tata wange nakola ki nakomawo ono kati aliwo tata wakomawo naberanga tata awereza obuyambi soko leke njagala nyo tugende mpola njagala nyo ebintu bino nzo wagezaako no binyumiza nembitegera naye njagala nuli ali mutulaba amanye because nakugamba anti ebintu bino bajja tulaba erekyo nenchi kusubira yes. Ne so ne njagala nyo abatulaba nabo bategere story anti tata bwamala okugenda ebweru ne muganda we mutowe gwono sigala ne jajja kati tata nakola ngabo ne basigala ono tata omuto yamala banga kya Amerika baba amala banga ki bamala yo tata ndo tata omuto yamala yo emyaka ndo zanga 10 go wali wenkano otyo nali muto kubanga yandekanga muto ngoli muto nyo ngandi muto nyo kakati bwana webande kanga muto tata nga awereza ebintu abiri obuyambi tata omutoba tata akuzalira ddala anzalira ddala nazimba amayumba mu town ye Kampala nakola walone ka business ke yakola kakaberenga kalinga akatulabiri akandabirira kakati ntuse ekyamazima essaawa zino nenda banga embeera ekola ki enyigiriza nange ntandika okukubeera nga mbeerako kubulamuko obweyagaza kakati bwe ntuuse ekisa ne ŋŋamba jajja ne taata nti ekyamazima embeera gino gyenkola ki gyendiko enyigirizaamukko atulaba nga gyosanze munene muganda wange n'olima ng'otagetinze nti kati eplay obe boxi oyinza kutwala okulima nga emitwalo ago 5 netuuka mu sizoni ngekyamazima ngaate nga obanga ya mitwalo egyo 2 nanenda mutufu ngaate nkola kinene ate nga nfuna kitono neŋŋamba ate nga mmanyi emaali ya taata gyeri kati natuuka nensaba jajja nemugaa jajja mbadde njagala ku maali ya kitange nga bwe nkuze onkole ki edde mu mikono gyange jajja azikubamu nezaaka nga wenkoze kati tugende mpola omulabi wazula amazima bino ebibuuzo byembuuza gwo wandibibuuziza so mbuuza ku lulwo njagala sooka kumanya ebbanga eryo lyonna lyona taata lyeyagenda ebweru abadde nga asindika ssente ye takomangaoko lwaki kakati tata obutakomangaoko lwaki tata omuto yakomawo ate tata omuto bwe yakomawo teyaddayo taddangayo yasigala yasigala kakati tata omukulu ye lwaki teyakomawoko tata omwenyininyini tata omukulu nina mukwano gwa jajja wange yaŋŋambako nti essuubi lya kitange okudda ttono lwaki mbu jajja alina kyeyakola jajja ne taata balina kyebaakola nga taata tebamukkiriza tegamba nga nubwagamba nti ekyokudda eno okimanyika kutakola ki takkiriza ddala kati waliwo ebiseere byebimu nange wenfuna kyansi nekubira ku taata
Tata tata ne munyonyola. Tata naberanga ampuliriza. Mugamba tata. Nimye nyanya zanga zima. Mbade nyanya kuka capital. Ngobe mituwa lago. Obanga milioni. Yola gamba. Saturday nina zisindika. Ogina ukuli langa asindikide ate jajja. Wenzila moku mkwira kusimu gamba. Oba nabade kochi. Echa mazima zina ngasukulachi. Nange simanyi. Gamba tata nga. Walabu. Kirabika waliwo ekintu ekimugana okudda Uganda. So emyaka jonna jonna. Yes sir. Wangambye gisoba mu myaka abiri. Yes sir. Because bakoleko li muto. Yes sir. Tata taddanga kuko. Taddanga kuno. Era sawa zino tuliziganya buliziganya. Era kuva tata ya simula kuno na agenda America siddanga mukulala ku tata. Siddanga mukulala ku daddy. Program Zula amazima omanyi mboze no lwachi najinyumi na jagadde nnyo mukono bwantukira na gamba no wadetaina buyambi wadetaina ko taina okasente na enze nenda kole kisoboka chona wachile mutekemu ndabinga nze nzija ku munyamero ansonga otuna abantu banji nnyo baba sibidde yebweru ne mulemerero okudda kuno abantu banji nnyo omuntu gwokanda kuulira simanye empapula zimbeza munsi eno ziganye simanye emirimu giganye nomale emyaka abiri asatu ngoli eyo nga ebintu byonna byogobako biganye kyonga nga gwe tomanyi nti neno balina kye bakusibira todda. This is real byebi batuukako. That's why I got so interested mu story eno because it happens abantu mubeereeyo gwe tewebuuzaako omuntu obeera otya emyaka abiri emyaka asatu ng'oli bweru naye nga tayagala kudda kuno abamu mumala ne mudda wano naye okubuuza ebintu byammwe ne bibalema okulondoola ebintu byo ne bikulema n'otuuka ekiseera nga tosobola kulondoola bintu byo. No tuke sera nga tusobola kulondoola bintu byo no tuke sera nga ne bwoboze kuno tuka ata kulinya nyonyo nyonyo dayo nga tobuuza sente ze ziri ku account nga tobuuza bintu baba ndi baba kwatireyo. So that's why I got so interested in this story nti bangi nyonyo nyonyo na dala abali mu nsi z'abazungu azungu bwenjogera azungu America Canada bla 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 aba warabu at least ko mufune just na mujja naye abali mu nsi z'abazungu bangi nyo bebakwatidde empapula zamwe ne zigaana emirimu nononye emirimu ne gigaana buli lwolowooza okudde waka myaka asatu naye nga tebaagala okomewo wano. So kati muganda wange soko mbulire tata wali ogezekeko okubanoonya okugendayo n'obuuza emaali biki ku tata omuto. Tata ne jajja ngendayo ne mbagamba ku kyemmaali ekyamazima baba bakambwe nnyo nga bangamba ng'ekyomukisa omulungi nga wenkuze ntandika okwekolerera erera agamba biri ebintu bya mwana we ebintu si byange sibirinaako bya mwana we. Kakati ate tata omuto ye lwaki abiri mu bwo toba tata omuto naye bwe yali emweru yeekolera ebibyenga gw'oyagala kuyingira bya tata omuto bintu bya tata ye ate ne tata ye agamba bintu bya muganda we bya musaayi gwabwe era bo babazaala nze siri muganda we byo bintu bya muganda we. Omuntu yandibadde abuuza olwaki toyagala kwekolerera lwaki otunuulidde nnyo bya tata wo. Ekyomukisa omulungi ekibuzo wakimbuzaako luli twasika ne Kampala kyasiiga genza okunnyamba nti ekyamazima onsanze mu nnimiro nga nange nkola kye nnaggamba nti onsanze mu nnimiro nga nange ngeza okukola ki okuyiiya n'okwata ogwo nno omusiri n'okola ki nennima n'ekyamazima nange nkola siri musajja nti obantu duddaawe nkola n'ekyamazima obuzibu bwensansa ndibadde nnyo naye ogenda n'okwata ennyanya ngaezo ennyanya ezo olaba oyinza okuba nga ekyamazima kitono ennyo ng'olinamu nga miliyoni bbiri nga kitono engeri netuuka okubeera nga efa kati ebimuli eddagala ebimuli eddagala okubeera nga ennyanya egejje etuke ku mutindo. Muganda wange njagala buuza lwaki ebintu bya tata otobyesonyiwa gwe n'okola ebibyo. Ngezaako kukola naye mba njagalako nange support kubanga bya tata sigamba nti oba naye ng'onoobeerawo nti oba njagala lwa kugamba nti oba bibyanfuna nedda nti bya tata nange kiba kikata okubanga ndi mwana we. Wali ogenzeeko mu bakulu b'ekika oba mu kupoliisi oba kwegamba mu abakwasi b'amateeka bonna bonna n'ogezaako bagambako ku nsonga zino. Nagezaako nasookera ku b'ekika
kubechika wenageza ko okwogera nabo bansaba obukakafu obulaga nti bire bintu byatata nga jajja yewa agamba nga jajja agamba ne tata mbu yewa basindika ebintu ebyo mbu asindika nga munogamba nti omwana we asindikira mama we ebito bira nengenda ko kone ne ku polisi ku polisi we nduwe nagenda yo jajje chamazima jajje chamazima nali nakusaka ko kugenda yo jajja simu wangu jajja simu wangu era kyovolaba era nabo balinga abalimu njagala nnyo okumanya yes, gwe bw'oyogera ne muzeeyi eri ebweru tomunyonyola mbeera eno eriwo munyonyola bulungi ne simanyi taata kyeyava omunyonyola abanga akuwuliriza n'akulaga nti akufaako naga kaakati nina obuba mukwano gwange gwe ngenda okusindika mbe kikwasaganye nakigamba January janalnatuuka nga tolina kyokoze eki kyoganuddwa nga tolina kyoganuddwa naye nga mbimunyonyola Nuhule guza unu mgama mune mdata chino, tata njagala chino, necho nagamba kuruo mkaga, oba kuruo kubili. Na kusuzo nuna kuruo na, nene ruita wakana kuri anti, jajawa ya kuwade sente, nti ya nazimu sindi kide. Nuhule jajaja na ayomba, yuba ne mwana gwe, vichi. Gano ule nagambo, why? Nula vanga, ah! Evi ntubi no, evi atata usawolo bieso nyumago no tantika yivyo, kubuo. Uganda wangi. Tata wa inewe bintu nga china chi alina tata na ulirako nga alina emizigo oba kajansa au mukajansa omu alina mu muzigo na nangamba nao kukuchida egayaza na yali nayo nempulira ainayo entebe nayo akolachi alinayo alina mayumba mama we yaliwa mama yakuleka tu ulibato na agenda tamumanyi jali manjali so jaja na bakuza jaja na tukuza jaja yamukukuza ko yakubonyabonyako jaja ejo sige na muwaza tiyambo nyabonyako naye jaja okuchuka embere yoyo nagenda achuke nga maze kona ku bintu bya tata watani kwa chukira osomye chenka na chi okusoma kwange nasoma nento kama sinya 6 when nasoma kato okuda mu university kati ya onganda ba tutugenda ku somero ngolwo waliwo bebe byeta gisata itatu ijajja ogezako ko kumugamba wagezako kumugamba kati kicheta gisa kino nga jajja ngolaba atani so kuchokola nanga olu nkuze obiroza bikola ki bigenda kubanga pakiti mane nga babayinzo okukuwa emitwalo etaano nga tenga awulide ku simu nga bakuwadde emitwalo etaano tani ko kubera nga ntandika nawo kola ki kati asana tani ko kulaba nga balaba tani so kubanga njalo kola ki era okusoma kwange ne kukomawo ne kukomawo oli wawasa wangi wawasa lwaki towasanga sago chokuwasa mbadde sala nyolo lwensonga nchali mu mbera mbe enyigiriza ate munange mpase eso okay kakati chicho wandiagade sawa zino sawa zino singa abera yo omuntu yennanga ayinza okunyambako mutufu emali ya muzeyi nezidirira bwe buyambi bonjagale rando yewe yembeaji yemba denga mtufu nga mkukubiliza yesewa kakati njagala nyo okumanya yesewa muganda obwa amala okufuna omuto yesewa ye yali omukulu yali omuto ye yali omuto yali mulenzi yali mulenzi then kakati tata no bazala babiri ne batata bazala babiri muzeyi omusajja yafa obata wali yafa ne yafa soka muzeyi omukyala wali ye muzeyi omukyala wali kati ono ye omwami ono tata omuto ye bwe yali ebweru we atoko koma wali otegera bali totegera kale nga ono bera onti mu myaka 10 nga were entegera yawe mu myaka nga 10 nali integeramu okay ye tayina obya bugagga bye yakola yinzo kubanga ye yekoleze mu nainga ine bintu bye yekoleza nga gwobira banoloza bintu bya tata okumbe nga bya ugundi bya tata omuto nga gwoza bya kitawa kuzala kakati bino jegambye ago amayumba jempulira
kati basenga ngono bera ne senga na chale waka no ulianga jaji anyumi bane guni ngata da ngaruda na ngundi enakwezo wale wale twagenda kumamba gayaza ngamazo kuzema yumba gine ngamba ago ga gatata ala mayumba ge kajase ago bwentyo ngamba nabi wudira mulumbo nenga sisi ouranga babiyoda ah ngajaji nyine yabikona olo rusingo ngo waliyo funye ko mukisogena no birambula ko byo bugaga bya tata ntino bakino kino na kino na kino na kino lwachi lwachi gwengo mwana akuzera lwachi tokola kunonyereza no gamba kangenda beko ku byo bugaga bya kitange kakati kibangwe banagamba nti nti amayumba gali kajansi omuntu yagazi menanga tata kutute ne wonolo nyereza kujajja era tagena kukuwa chance nenga ate nene tata wembanjogerako kona ye era nagamba bang walwa gali kajansi bwatu nakugamba tata yebo boyogerako na ye ekirowoze ekyo kudda kiri kitya ha tata yaga kwanga tata namuga tata kubanga tata waliwo yansubizanga maze senior 6 nanga bamara ono ba senior 6 no soma ngenda kujja okukujja kali ngamba wono yito bulungi ngenda kukolya party ni ngamba kene sunga ngenda kulaga ku daddy tunaba fena na ngamba yes tukuja kuba fena naita bulungi nyo ni ngamba cha mazima ninze tata naku zino namukubira ku tata namuga tata lwachi tokoma okeno lwachi ligwe no nobera ko yambanga nganga mara ngankubulire kastori bulungi naye ekyokudde mpulyanga yandaga nti ekyokudde eno ekiri mutima gwe eiza na nimba tikale eja kuba surprise kwagamba bamusibireri nenza ngumya nga eja kuba weka ngano libera onondaba bwe kityo nenga tata ayinza okuba nyagwe bage basibire bwe okay program zula amazima embozi omwami ono ekyali mpamu naye tugenda kulaba jjajja lwalero luno tugenda ke wajjajja bwe tuva tulina okulaba ku jjajja ndozo natutwala ye jjajja bo kati bwe basolooza sente nyagala nnyo kumanya bwe bamala ne basolooza yaka sente embeera ekyuka bagulayo oko omunnyo oba ne bagulayo oko kyewaka empuuta ne mumuuta supu kakati Saluga sija kulimba simanya nchuka chuka nti oba jjajja agenze oba takoze eki nze simanya mushitegeya kati gwobera wasawa zino esawa zino nine ewa mukwano gwange gwe nagamba wembera wembera wano woli mira wa jjajja wa tata wa family kati eno mukyalo ngomanyi jjajja musajja yali musajja ngomanyi abo kukyalo abalinga kalinga balinako kakatono kati tata ne nabiranga ye yagula taka yagula mataka era ne wano wolaba jjajja ero okumpa okulimirawo ekyamazima kyasinzire oba ngambe kya oba kyalo nsonyi zeza izali nga nsonyi zeke kenyini nyini nampawera kati nene era kyengamba emwanya zo ziraba niwe zibanga zituusa ate sinza zinoga ne ate nga nza zirongo osabuta kama ebe jimusanga wo ziraba nze ni mazi zo zituusa ni azo jajja ya zinoga jajja mchala ajana noga jajja na zoga ne tata bebaja ne banoga kati mulochi to bagamba no temulinya mu musiri gwange ebisada bisinga ngezeza ko kanadula kati fengeni yake ejaffe singa kwa kanyina obango oyitawo nga ndekaana ne jjajjaawo nga ali mukono ga mwanyi ekitiibwa kiba kigenda kuva kulaga muvubuka okitegeera njagadde okwekuuma okubeera nga siwampisa ki okay program zula mazima ndoza katugende tulabe ku jjajja tulabe twogereko naye tulabe oba kituufu omwami ono byayogera bituufu naye nga bwe mbagambye abantu bangi muli nnyo bwerwe eyo naye nga famire zammwe zibonaabona wano abantu muli nnyo bwerwe eyo obamu muli wano naye ng'ate ebyobugagga byammwe famire zammwe bakazi bammwe abaana bammwe abantu bammwe abandi badde ab'enkizo tebafunyemu mu bintu byammwe so naddala abantu abali ebweru bangi nnyo abali mu nsi z'ebweru nga babasibidde emyaka mingi nnyo nga bakusibiddeyo nga gwawene ebyobugagga naye nga n'abaana bo tebabirabamu naye nga gwokanda koza empapula simanyi zaabula simanyi emirimu working permit zaabula simanyi emyaka abiri emyaka asatu gemaze ebweru sina kyenfunyemu so embeera eno tugiyitamu nnyo ensonga lwaki njagadde at least tukikwasaganya omuvubuka ono sitole ye ngibaleetere namwe mumanye nti no toliweka tova ku programu zula mazima katugende tulabe jjajja then oluvannyuma tulabe ekiddako
Bali abana aba
Iranga when Nazara Vachita. Stata when Nazara Vidi. Nina, or Silwan, you know, we are twal. Nabusula, Akonga Kawiri, Kalikone Kirida. Kalika, Kanda, Kabza, Gazala, and Kang, the Fetch, Azara, Lagunga Kamu, Nabusulida, Nebona, Bona, no one, Tatawa could gain the way. Akole sente zinyabe sio siku yamba ki bana yari na kole na bana ve kisha kole na zepuni kunyamba ila yako kumne na afanye kuzuku yoba senga ya fa senga iya sigara wuxingo sigara don senga bulu serugando la ne katika jeto ambao ichachi gamba pa yovende kipio solo choko kwa grand ne senga ya fa ya senga ya watu ne senga jeto na mukola yajja watu naye je tulango nomwana akuze atuso kwagala kumali ya kitawe e mali ya kitawe lidawe yajibulekera surugando labanze nange nkole ebintu byange babiwamba abo omulabani choka nkole ebintu byange zeke nyagande ne mikono ne nyenge nyenye zange ne nzinoga ne bajane bazitwala ogamba ko ngamukula pa nane simani mulaba oro tukaga okala tukole tutya Mubi, yagano kusoma, nadamu kubba, kunyua njaga, kwa tarakazi, kola kutia, gwora boyu. Ambo nyabo nyaza makoti, mame, kage tugenze. Katwe kwa lese mpingi agendo kunko la atia bambi. Omlese kule etia. Gweteta nda wako lese mpingi. Narewe koti, narewe wala mzigo kule chi. Hey! Nepetele kwa mama wawe. Seru gando ulaba. Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Manyike nsonga omanyiko lwaki tata wono tachaddeno erija alije mulengerera manye nsonga imugano okuddayisebo tomanyi nsonga lwaki tata wono takumema sijimanyi gwajimanyi njimbulire tomanyi nsonga lwaki anti gwajimanyi njimbulire gwo mwana wo muli omulenzi tomumisinga ko goleta mpereza kifananyi kye ne mulaba Gwe na mulumi juwa kendo mchimeyo. Nza mulumi juwa kendo. Na mza alamu gwe. Tije tuwa mza alamu nsi. E kati gwe. Okola angani. Buja mzumi yako mwamanyira. Nso gazo kula. Ato chabo na abona nyo. Dekuli do chabo na abona nyo. Jakule leka sasero. Botoza kuli asene. Aja kulia na kasasi. Watabe kulia sen. Jeje, tuku ati wakunsonyo kumange viganda vivyo na vyono vyogera mzikuluwa. Nsonyi, kwa vye kwasa. Yina wengu ato zena huu. Panu wadie yono babi. Na kuburila neje, eje uwe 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 Nari mzala ya manya mwenda mzala. Zaka ni ya chitayati ya kula, kuli ya chitayati ya nakula. Yeru wa chumu ganda uonu, yeru wa chitayati uonu mtu yeta gina nakula. Aduwa. Mutawani uo mtu. Oni mwana mtu. Okati ono mkulu. Ato oni mgari kubia mganda u. Ono sibiwewe siri ya chitayati. Agenina kaini ya mganda wa alie magombe. Chaji. Gegi samuli. Nakuzi mwana wa mwanani. Unaso nyo kuita jajia. Na ochimanyi ntino mbade mkwade chitibu ulwe miaka jo. Tiri zibwe muli. Ochimanyi ntino mbade mkwade chitibu ulwe miaka jo. Osiride nakasoko kudi ala mpebi tibu. Kate mvira kumwana wange mkwe. Mvira kumwana wange. Gano no itekita wako la gevi ntubi. Bia kutegekera. Mwamu sabila. Oba. Akula chichi. Mwamu ni
mese okujeni mwe nyini nyini oloku agrevi obugage bini mwamule mese okujeni alimu komera alimu komera mwuma nyibu atoba mwuma nyibu atobu kubanga bintu bya ndibadde akola sasa bya ndibadde bya family tashula mnyumba asura alibuwewe kubaje mkubira aliokatebe uye mwe katibona wana uunga wakuweleza ulichoza choo ya gana wakuweleza wakuweleza kwa gamba odianga mkugana nila kwa mutabani wakafa kujagana mkuzora kujagana nyomo kuzora kwa nachi kujagana kakati luanchi olina yibwe banga ya zalumu luanchi tole kono na ina ajaga yono mwana angabi suza yochiayi sayo yukuri mwema yana risere sayo yukuri yetus kasoke mbuzi ono mzee ono jeje azanya katemba mbuzi oba ine changu kubungo because bintu byo byakolo oba byamu onto ale butabika onzanya katemba olo mzee onza onto ale butabika waze kumvuma na makagange bakulese kumvuma kati ya kuguza jo mvume ekyo te chingi gola tama bambi nze gola vansi hey! Nasekere kwa nyabu babi no kusasi deto ina chojia kukola kitawe ya kola mkozi na ugendo kule maku njaka jonywa omuto kwa njevi ntu ya baba abanyu njaka wato mkwa tuwa kumusenyu wachili babi abi obabu gundi matatu sa wala kwata kubitono at least a chobe mizgebili wabai sato na mtu mwana na atandi kilafo jiri lidawa tata ono jia zimba tajiri yo yale kazi ndiye du wanyuki yale kazi ndiye msa wala jinda kaji yale kazi ndiye sende za baba uweleza zimba sende baba uweleza sende ne wancheka wati wabari ne zizi imba bari zitu uweleza omwana wange na iya na zimba ila ine mzigo je na makage ila sende sikina adu ademba tuwala ene mugiraba nako aliburu nje na mkazuwe ya usana moto Nama nyombo yogira ngu murugu? O murugu, naroga nyoko. O chani mbo ingiri choyogira mnebiwe kule? Naroga nyoko. Oizo kwatu wa yogira towa loga nyogu mangi. Na ingiri choyogira mo, chumani jino naroga kule wabaji ya kule uzori murugu. Oswide kete naka soko kulaba. Banda. O chumani kwa batuwa kulaba? Ateba kame ndi mwona. O chumani kwa yukame reyo wakulaba. Banda bachi, chechi. Mukamerize muri okimanyi tuno abantu kati basazi nobakulaba olaba nali mu mulamuzi kwati mikole gangenze manye fida nyenyenyenye takwala yasema yatuka kama mwasini aya ufona na demo hweyo ngera yonga kali mwonja gaka muzoma akana kantani yako kaje kako na kako ojabire byo yaga Jeje mkuwa dechitiwa uwe miaka juu saga de kalukana doos Nehevi gambo biogiru gila kujibjusi Nse Gumu nyini mazimadela ni musiru mwana uwa weu Namu wakabate mwaka jina kundu wansu Gafi ubukaga mbachele yukaga beba malamu yu Mwanya miaka juu wachele yukaga beba nipadibi kumalamu Mwana kule techayi pakumuno uja mpuzi umirako Na musikila alikubiwa Gama mama msibirai. Kwa gama mwazo kusibirai yiyo mwanani. Mwje mweko velezeno mwuma gala bindu. Bambi wa wabada gama agenda kwa. Lwache biyo mwagaga biya bantu wabali yevweli kwa mwala mwenye. Kasi jika tuwana kari yiyo kenda kawaji. Kasi kasi kumeye tewe. Kula wabindi. Kare mwa gwa yofiri dembuliri. Nenda ngabona bakuteke kama chupa sina na kule kana ufanya bla kawe ndo kata sa konsa mbera wa bolo wanyo sino gando rama mesirika beta fire ngodi jeje gwolozo sigaze miyake meka kunsi onzite bo salira munase gwolozo sigaze miyake onzite agara kunzita bakule so onzite gwolozo bya bugaga byokayanira sazo bige nakugasa chenkana chi iyo bya kitawo Bige na kugasa chengi. Ya kitawo. Ye kuitanje ya kuitanje. Ebyo bugaga byokayanira sazi no roza bige na kugasa chengi kana chi. Ndalimba nabana no mwana oyo wali.
kisa kujena kari womano yo kwa tabakati kunywa kituwa cha njaga tangwa makomera bichi bichi yani isi kino kusi baka kuse mune okuja kabo walwe vampa iliza mbunga baga amanti wansiwewewe namala mukomere miaka nga bau kari nga bae wede kolo kwa masakika wala mumu sirisa mumu musirisa ambaku mitubi achitawe omusawa wali kusiwewe kusiwewe waliwa kutanguka achitawe sikuwa baku sivya ama wewe bae nevi tuya wewe bapa nga era wewe bage ndo okunonyeleza ngati wali chinga ngati wali ujulizela nebanda ni evi tuya ya maali mewa chumuge nemo viwamba abini yewa jeli ya kaka soo kusente wana ngula mwenja gajaba tute ngajaye kumeleza je ya lime enyanyezo luwache zibade uwe awa mimo mwe mwe onase mzukuru uja lwacho yogira anga atali mzukuru nse mwe kumasika ange ina mzukuru lwacho lwacho mutuwa kwa kimeje mwana mutago niwe yekagu wali na wano mwugana wali mwadaa kristo mwugana ate eche mazo kulaba kujia kenda kumusayi wakubanyo kwa ya uzu manya maga ya kukia tukosiba onu oi kwa sila naka siku chigene siku chii ni mwana kwa ya liyata kusechi Mbali mbamu kusima. Mbamu kusima. Nengu jeje vigambo vyo yogera. Tole uza njino nengu wali nakuwa. Oja kubia jusa. Ne jusa wa mpisa mkatulichi. Awe katulichi wewe jusa. Wewe jusa. Kwa gedo kusembe. Kwa nukanula amasu. Yosu nika nalie vinyo yego mvira. Vama kanga ngeseka kuma njira. Nalengo ya bisinga vye guwani. Kulewa nyemesa mwana buwenzala neye mbwa guwe. Tawakanula na amasu. Mkodo malizi. So, oli musanyi fokuwanga uwarime so mwana. Ima mmazeko nene. Otumani jina abantu wana kuyogira mu oswara no kuswara. Bako leki. Oswara za miyaka juna bakaza watu sa mwana. Miyaka. Gwa wanzala. Odoko jirabi. Oba nyoko yanza. Njeje njagala usoko. Njaku jamu go kula ate. Njeje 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 kumpisa tisa manju wansi. Njeje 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 tisa kwa te kuo gendeu. Oja kwa ta ono mwana muna muwa koku njeje chitawa. Tetuli na tetumu wataina. Katuko tunuli lo buunga kwa nabu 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 nabu. Tetunuli le buunga yona jotese. Na yunga na ye. Ono sukari. Lava ne sukari. Hii. Nyoka kila. Unyaka kila? Ne, lebe vitu yon naka tukwe. Mwana mwa mwja mtere kwa TV tuveku wana abadongwa. Nyako inane TV. Chicha. Atolewa mgonuwa mwene menyo kuchalo kwa mwa ina TV. Hata nilakuna na wazazi. Olewa nga, oluwa mwene menyo kubanga kuchalo kwa inaoka TV. Ye, kukwana ndichi, nika kumanda nisela, kwa te kwa ugindi. Ola kulinye jimele na yate kwe pala. Hmm? Pazwe na nacho nonya hako. Ola kulinye chi? Jimele na yate kwe pala. Omano no gena mua kebe buka kebe wane. Ola tu sigula jiswa. Ne yate kwe kuru kuku. Omano no mugena mua ko. Ebe buka kebe kaya nila sivi angi. Tua mua kulibyo. Tua nila libyo. Yuko wewe ndeti msajio tu toina bivyo, toina, msajio kuvivyo, boka wudi yamu mimi diluaniyo. Luaji mtavanu wa msivi debwe, edega liyoko nanga mungoroga mtavanu alimeo kudha kumbi, luku lani sasa. Ata na hii nda bwe. Anza ba lugoba ndi sachi sisi. Hey. Anza ba ni njama ne, jaja tena sokoa sasa. Ndaga edega lega mwe te munge sasa. Orabu bwe baba wake wake. Nebo wadiba kwenye nakuita wa. Nse bangi banti sati. Aeeeeee. Nse katonda kwenye nina mmada. Tode zamuli. Nse katonda kwenye nina mmada. Hehehe. Kwa hivyo mbebe malogebe. Banyi munti sati sisa. Nse katonda kwenye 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 sammada. Ete kwenye mwenye yu nalimuka. Musajia watu. Nero. Nero kwee. Owa dosa asidu wako. Owele mele kao. Nekale kagene tulabi. Mzee mukakasa. Okakasa. Mwe mfangu wano ni muda mwini mkwata kuno mwini. Mwini na chadjusa.
Nse ngamba wandi genze na ye. Nandi genze na ye. Omwana na mutamu wako vya mugagavye. Mugenda chejusa. Na ye mbose. E guatari drive kono likiwa. Odili menewa. Nse numeri wabantu palingono. E bambi. Abantu mwagala okulyazaamaanya mmwe ku myaka gyammwe mmwe abantu abatayagala okukola. Ono omwana zisiga oli mutabani we kituufu naye kwapa omugabo gwe ogumuwe. Omugabo. Mutabani wange ezo ze yakola yazijja kuzaaba ze. Ati lwaki azo teyakukolera? Lwaki bawo teyakola? Omwana wange n'akolera. Dani naye n'akolera mutabani we. Kakati lwaki omukulu yekka yakola lwaki omuto yetakukolera? Abadde alya ku z'oyo. Lwaki alya ku z'oli? Yalemererwa okubeera ebweru. Muganda we! Lwaki yalemererwa okubeera ebweru? Ababa bonna bali bweru. Gwe tolinayo balina bweru gw'okola ki? Gwe bogerayo obutuka. Oba ye bwagerayo obutuka. Omusamize kundi paswati emutwale bweru weyakolenga kitaye bwe yakola neyakolerera ababe kyokka nebyange byankola kati wulya toba nalima ennyanya ate nazo nemuzimuwamba kati mwagala akole okukola ekirwa ebweru esobola okulima ennyanya okujjako okupakisa mukyalo okunoonya enjaga gyananywa kati bawa njagala buuza bukyatwazize wano ndaba nga gwayogera ate ng'omunywi w'enjaga nze gwa kumasebo sikuvumye jajjo sikuvumye ku myaka jo naye ate gw'oyogera ng'omunywi w'enjaga mbadde nkuwadde ekitiibwa olw'emyaka jo naye ebigambo ebikuvaamu ate bye byabanywi b'enjaga ate ona munywi w'enjaga gw'oyita omunywi w'enjaga ate ebigambo ebimuvaamu sibimusibe yebana mulabe guno nga guzadde naye wali musege busege omulembe guno guzadde naye te wewunye gw'oli wa mulembe ki ogwommwe gwe wewunye bwoba ng'okyafaanana gwoki bakugambyeko nti owulyako nga nze nkayanira bya kitange lwaki okayanira bya mutabani wo omwana wange omulembe tebana muzalya mumanye enyuma yeyagendumamu mama ekyo sikiganye kuzaamu olwo mukuza muweerere asobola okugenda ebweru watoolerako meka mbwa gwamanyira yogubadde ki gwenagaza gatigwaza agatama kubanga goge gw'amaanyi ennyo oswadde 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 wakomye ewoze bwogenda okuddayo wabula ate kati konkasaasi wakabona ebonemuko kalabe taata woona ali ebweru olowooza bwanaakomawo mwana sigale nga mukola tagenda omulowooza mwamusibayo tagenda kudda addanga kuno neebuuka weebuuka tagenda kudda mwemulowooza mwakola eddogo kyagwa mwamusiba tagenda kudda nnegenda olabe ku kyanga kyange olabakinyirira okimanyi bwe naye ajja kulaba futejo ajja kumanya n'omulina kyemwamukola etya olabe bwe mulinde erimbye bambi mumulinde erimbye olaba kati yaruwa kati genda n'omulimu ajja kubalaba ati bwana ndaba nakola ki okimanyi bunaye olowooza musiruta bwanalaba bino ebintu olowooza tajja kubayo nomulina kyemwamukola omukulu oyo yageza nako mukubira ssimu mbu sente aziweereze nga ye yali amuweerezayo wadde ekikumi oba era aziweereza kuyangala kuye omwana wange omutooli bebi gwe mulowooza bwanalaba ebintu bino ajja sigala kyekimu ate anaakola ki era ne bwanaba alumiddwa era tajja kumera amanyi tajja kuba guli omutima gwasiriwala era ajja kumanya mutuwaayira naye gwolowooza omwana wo tajja biraba bwanaabiraba yo badde gwoba olowooza nno bino bino ebintu mutabani wagenda biraba mutabani wagenda biraba era agenda kujjamuako obuntu agenda kujjamuako obuntu jajja nkakasa
Katia. Mune mubanga mwamuloga mutya. Era na yajja tegera no mwamuloga yeso lwaki kati nkukute ku kamera oswale. Oswade. Nayo ya mujulizi mujasiga buja usinga. Okobanga wana boli musanganga gameti swate ranga ta champereza. Tatoja nakusanga nene nyumba kati. Kubanga eriyo mwana ngi njenja gadeso okay? Kwanga bwali bambi mutoye yabike bulungi kati ngenda kutandika kwenu. Kwazi lyezili elizo emizgo mwetu jasente munyingi ate nazili gazija. Gwono waza umulongo wa mwe ya yoga ya mara. Hile toba doko lacho. Mutaba niwa agenda biraba. Ni wana biraba. Nze mku kakasa. Ni wono kakasa. Mutaba niwa agenda biraba. Tabani za muri. Agenda biraba. Era agenda kubikulu amaso. Era agenda kulaba. Labo mulambo kuno kutambula kati. Nyizo kubanga mulambo. Nenga kuteriyo kujuizi usi. Labo mulambo kutambula kati mami. Obulambo kutambula. Nze kubulira ojjuswala weka. Onasi byamu. Eddogoyo ligenda fuluka. Gwe. Eddogoyo ligenda fuluka. Gwe. Eddogoyo jjeje ligenda fuluka. Niyo lugoto omwana omwe nyini nyini. Ebyo mugaga lwaki bamala mu kutuka. Namuzala mugwe. Olwaki ebyo mugaga bamala mu nyogo lwaki tokola temukola byamu. Namuzala mugwe. Okwagala ebyo mugaga bamazemu ne basuluwaza nokutuka okola. Yakitawo. Bia mutawa ni umulekai jabia ya gandemu. Mwato ya gana fila kumawanga. Mwato ya gede, ndi bia mutawa ni wange bimpe. Ogambi bia mutawa ni wange, mwana wange. Mwato ya gana fila kumawanga. Mwato ya gana fila kumawanga. Mwato ya gana fila kumawanga. Mwato ya gana zete, uona amalaru kono zike uo. Katoruwa, olimu sanyi tunyo kumanga asigaleyo. Kato ulindeta liya tanywa, yu wadeti. Gwamu mdoje tugena na umujayu. Watu ni ramu jamu tena kwa musirani za kwa mwanamke kwa kila yuo. Hukadi tu mtu utola wangu si yososo kula ba nye aje jeba nini afuvenga. Okuisa kuvenga. Okuisa kuvenga. Ata kwa nje ndeleza. Nje manja biange. Ono mo la manja biye. Omanja biki biwa ndeleza. Ebi ata ata biye. Ah, ata biwa biyo. Bwe ya tata wu. Ako lirira anzi. Atika kutie tata wu yoni kati yoni tata wu. Na ya jajja chichino chengu gamba chichitufu kati. Vada mwagira ansilisi. Jajja ngezeza mwagezeza kwa kumbanya wanya. Ni mpaleza muka chitangi. Nga wena mkwata. Ni bako ya kunonyeza muka machari masekati gangi. Olawa naona musango gwarebu. Na ya jajja chama za waka tikitia. Jajja kusama chitibwa. Mumbanya wanye zebanga ni wati jaji chama zima Oba chicho oba chicho alinjala mitu vya chikangi Kati jaji chakala mitu vya tata Sae vipi obalja Tuwa kusasuri ya sente mbo Ya kato kwata mkatao Wakata kawakana kamiaka etano Mwayo meka Miaka etano Na jone tuwa ya uya Mwayo meka Na yaka kati Jaji wateja eje misango Muteka kute sukona zeo Ewe chidi Gokumusango kwa Gwale puno inamara yo wichi sato. Wichi sato zali zawa. Babu za mjaru kuna mara wa wichi sato. Nekata mda kwaze. Tula mewansi sagala kumusika mako. Ngane tula wansi. Naika kati nawe bacha kukangebe vya chisudula wali wa guru. Jajajajia kumkuba. Kati kwa mfuga. Nyamu. Tetuwa gala gugongo tani kwa kufuga wanabantu. Ojaba fuganga zenginzi. Wokona gani wano. Ono mwana mkwateli tuyo mkwateli. Mwimuwe. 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 Amanyuwe bili. Amanyuwe bili mwimuwe. Akanuwa masa kila ketula. Mkwateli tuyo mkwateli. Enge. Jeje mkugange kwateli tuyo mwana mwimuwe. Jeje mkugange kwateli tuyo mwana mwimuwe. Jeje mkugange kwateli tuyo mwana mwimuwe. Mwazukuru wange si mwani. Wana mwega nisikia mwani. Atena sila mwana angoyu. Sila na mwazukuru. Atuwe katisuwe na mtugo, ulita zala. Ulita zala nye. Mama, ndio gede mbugede mbutuge. Singa tuwa weyo gede mbutuge na netu mbutuga. Atuwa mbiba kambwe nyo doza na yu sawa zino. Munde kama mtuze mulik mutamule mbugede mbutuge mwa. Vya bididida wa tata. Kafuka mle kufuze mtata bididida wa. Jobi manyi. Bididida wa. Chiarochi. Tawunichi. Obama kaga bididida wa govanja. Program zula amazima ono jaja sina chemwetaza na yeye kupaka sajaja mja kuleta ebintu byomuno mwana kizibu nkugande mja kuleta ebintu byomuno kizibu
Nebora leta ba bas ba ba police ba na ba mundu ba dia koma waringe nyumba tibajira. Ngabara batisa. Negoro eri gena gena jaje fetura ya baroga ba singa ko gwe. Ngabara muti satisa. Gwe soko muroga singa. No. Eri gena fetura bi eri gena gena kati na ba ko bagenda okula ba na ba nyo kumanya ndo chitu fori mulogo. Na ba ko kuchalo chitu na bagenda kumanya ndo mulogo. Oh, Bana mwani sumo nusabili ni kwa Zula mazimono kamuleke Jaja kamuleke Ani Pasa ni Mutevi Peter Mutevi Tugenda kumekinga shua Ntino tukono nyezaji Evi intubio Sali. Then kandabewe mwembera wanawe tusoweseza kugenda gende watatao Mzei Mkulese ngenda gende yu mtavaniwa Onde seko waneta kuno Tuk Sinze nakulita Gwe na transport ya aneta Onde se Mkulese Onde se makangu goba kachitao Tugenda gende watatao. Yes sir. Ochitegira? Tulabe. Mbele banawe soseza tugenda gende. Ubata beganye tujja gende nakolala tuchikwasa. Toba ku program. Temulera kulinyiria makaga mwana wange. Kumumala ko mirembe. Oyo mwana marako ndo mwana wange mirembe. Atika tira mu mulumbe. Taga tubalinyi. Tori nyayo. Mbwagwe. Siri nyayo. Program Zul Ramazma nchali na Mutesa Kola Derek ngaye ali ku kamera. Majeja nandi wade mpanya sikanya na hebi gamu na hee miaka jie mwemumusari de wonga wemumulaba wa bagenda kusalira wa bakulaba TERI mze mkubu ulira wa bakulaba agenda kusalira wa so kati nedaga lio kufu ira lino lio mulio mjibi lio kufu ira bino ibiguni guwa ligula bansaza mnemiro ni wabitu wala ne hebi ntuwebio ngori kuji nabade mfu ira ya lifu ira nyanyaza ya lifu ira nyanyaza ange Mbali kumikuwa mbagwe. Jaja. Gwe. Jaja. Gwe. Jaja. Gwe. Jaja. Genda na huu. Watoke na huu. Gwe. Jaja. Jaja tabira kone chaku tisa. Iye. Yeah. Fetula ni jaja weka la kasanga gubanji. Atila watole wa kukuba. Nzi ukugambie. Tula vya weka la kasanga gubanji. Ochelira bwechiba nga bino ebintu bibyo ogenda bitwala kati nkugambye ebintu bwo bibanga bibyo ngenda biku ogenda bitwala ebijeje kale mugeze ko mbijyo jeje bibyo nabyo nabyo mugeze ko lina dagala walijawa naligula buguzima akalama edagala zili sente ziwampa nga tuve Kampala ne mbigulawo mu town oko kuna nagira ko ebo kuna nagira ko kwa kisirwaza no kisirwaza Yoko wangala ngola wabiji. Oh, wala garabo zoku ba. Jeje, wika amba kwenye ugede wali mitomo. Na uyo ugede vinji. Na ugeda bjeju sabi chika mchona chono ugede. Sigeda bjeju sayo wa dechi. Nze siri mkatuliki. Ndi mkuli stayo. Sedju sa. Hali kuchisme wada kakulia matoga gande. Baka kumkumula msulo. Menyo kwa yale kuzala na kukungu na mwomu sulo mmatu. Pogam, Zula Amazwa. Bambu mye vifumo bingi nyo mteso kwa yalewa na sekele vifumo bambu mye. Ne, yembera jetu itamu. Olwe miaka, mpuli demo usungu na ye, mkama katona asase, chika mchembeda miendo kuogera, nechembade miendo kugama jaji. Mkama katona asase, olwe miaka jo, na ye ngeenda kukaka santine, viko wabi vionavyona. Buli yali mu miaka jonga bade yisanga gwe agenda kwigira kugwe ogenda kwajjusa mu kigambo cyo buli ali mu miaka jo nga akole cyo agenda kwigira kugwe nze ndi konge ya mukuba nestara ko yagenda
Orozo sigaza banga chingu sigo. Shinze kato. Wali intege kela. Katio omiru wa coach. Onomiru wa coach. Program zula mazima. Mteso kola Derek ya liku kamera. Tuli online media na yo Jerinyo. Utuso wale subscribing au kukola vichi. Tuchari. Mpazi chalo chi? Kabanyi. Kabanyi. Okay, tuchariye kabanyi. Tutambuda. So, tuchakua saka nyo program weno. Kulaba ntudo mvuko no afunyo wenka. Afuna wenka nya. Ajafuna obwenkanya eliyo ekintu kya nino okulwanira ojafuna obwenkanya muteri ekyo kyo kikusuubiza jajja ne mutabani wa Jacoba wa ekyo ne kubanga mwamusibira bweru ngenda ku make no sure ntino bamusimulira akomeo ne ba mwamusibanga tasobola funa bwongo bula mabintu bino ngana mwababira bya tasobola funa bwongo bunga amazima gaka tana mugufuge na musimulira ne ba mbamuganya okuona ebintu yage na kujja mu nyinyi ya bebangize ngukugase ajja kujja aliyebangize bitu ne mubanga mwaloge chekama ekikoma yo ngenda musimulule bulaya jali agenda kujja jafuna obwongo obujja ne bwana abatasobola kulaba bino ajja kujja ekise awe nkomye ndu maruka kande genda online media jakula bintu bisinga obunji ogende ku biganda byogere nayo online go jakula bingi ndi mtasokola Derek namba jola bakawa sociology kweli na ku WhatsApp ozobola ku WhatsApp ngako deno sobola na ukubako abantu abali ebwe mwe namona mbatumi de kutoka ku program fe zula mazima channel ya fe subscribe binga tuongere clips ozabanyo respect until next time bye bye